Orunako olwegulo omugaga w'omu Kampala Miss Kigundu yadduukiridde gavumenti ne sente obukadde 53 ez'okugula eddagala erigema COVID-19 nga bwe twakulaze mu gataliiko nfuufu. Kati Prime Minister Robinah Nabbanja mu mboozi ey'akafubo n'omusasi waffe asiimye hamu n'akubira bannayuganda abalala omulanga balina obusobozi okudduukirira ensonga eno. Njagala okusiima mukulu hamu singa n'abalala balina kampuni private sector abalina kampuni endala nabo batuwa obuyambi ne tuwongerako ku maanyi ge tulina nga gavumenti. Chokaha mumu kuleta sente zino yabadde alina akaunti yetongodde ku yabadde ayagala zitekebwe ya private sector COVID-19 vaccines initiative nga abamu ku bakungu ba gavumenti basobola okubeera ba signatories ku akaunti eno. We've created an account with Stanbic Bank where Dr. Musenero will be a signatory as well as a few members the government may choose for this particular fund because we hope other private sector members are going to come. Choka kino Nabbanja yakiganye nga yagala sente zino ziteekebwe butereevu ku akaunti ya gavumenti kwe baze basondera obuyambi obwa COVID-19 bwonna. Nineebuuzaako ku mukama wange president nimugambye batuwekera $1,500,000 naye oli agambe zaakugula vaccine aga n'otulina akaunti esangibwawo tekyetaaga kugula akaunti mpya. Kino mugaga hamu teyakyagadde era kyamutwalidde ebbanga ng'ali ku ofiisi ya Prime Minister okuva ku ssaawa mukaaga ez'omutuntu we yaweereddeyo sente zino okutuuka ku ssaawa emu eyakawungeezi we yaviiridde mu kifo kino. Ku ssaawa 12 oluvannyuma lw'okutaataaganyizibwa Nabbanja yawaliriziddwa okwetwalira sente zino mu bbanka nga bw'annyonnyola. Kati babadde baleese emmotoka baziyita billionaire. Baziyita billionaire. Billionaire, yes. Atenga babade bagaye banka azigali kati nina abantu bazitwalawa. So kukuteka motoka yange nkubira banka manager wa Garden State ne tuziteka ku account yeyo ya government yateekawo. Agamye tuwadde sente zino zaateereddwa ku account ya government zikuumiddwa bulungi era nga government bagenda kufuba okulaba nga zikola ekyo hamu kyaluubirira okugema bannayuganda omuli n'abamu ku bakozi be. Tezijja kubula. Sente twasadde ku account ya president yalagira ya private sector gye babadde bateekako era naziri gye baazisa. It is safe. Ku buyambi gavumenti bweteekateeka okuwa bannayuganda Nabbanja agumiza abantu nti wadde buluddewo okutuuka baagala butuukira ddala ku bantu bennyini abali obubi. Data gye tulina twagala mugiverifyinge kituyambeko okufuna omuntu oyo yennyini omutuufu. Anyonyodde bw'ati ku mutendera gwe baayiseemu okulonda abantu abagenda okufuna sente zino n'asaba ab'omu byalo okwongera okulima okusobola okufuna ekyokulya. Twali badde tusobola okuwa buli muntu naye mbagambye bwe munaatu obwaffe mu lunyolo waliwo okutaaguka okutaaguka oba okulemererwa okufuuka singa bwe tusaanidde okugenda mu byalo abantu baffe nze njagala okuba w'amaanyi okwongera okusaamu essira okulima tufune buli muntu kyalya.